Omuyimbi nga Spice Diana. Okuyimirira ku stage. Start ranting. Emba sente zange. Siba nisinalia. Abantu waba kuwagira. Obofu de brandi cheap. Baba bajja lowoza. Bye balaba mu mawulire. Byaku akitinga. Oyina ba bouncer bana. Oyina manager. Advance simanyi team. Otambuze moto kabiri. How can you demand money? Spice Diana Google basasura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gwe ariko mukutuguno gola basi mulala ye Haji Sulaimani Kivumbi omusomi weddua kola kubizu byabantu ebyenjawulo omuli ebizuwe bya business endwadde ziganya okuwonesa tegerekeka nina nechoto ekyemikisa omuntu kwempandika amanyago ku lupapula nensula lupapula lulikeddua muchoto echo ebizuwe byonna ebikuliko nebibera bisidira erango yagadde okubeera ngo nsinkana ujja kuyita ku namba yange ya Airtel 0752226137. It is the final channel be in the know nga bulijjo tubeera n'omukulu ichuli president wa internet era president wa bloga bonna nga yasalawo okubeera nga wadde jeja ye digital jeja bajeja bonna bonna abaze bakwegaza abo bajema bali bako bali bulogo bali ati bulogo bwagazi bugazi osoma jedua bugazi zenne kwa sakato kwanga nali maji jeja jemba kazi yagwa muka principal ya mujjako omulimu gwe ogwo kusoma ebirango nagwira ddala kale Spice Diana Spice Diana tumulabye nga abisa nyane motima abayimbi bafunye ebizibu bingi batekeke ebivulu ne bagamba nti zanero azokubakuba zanero natasasulwa obaka milioni obapalaso na ye omusango gusigala kugenda kumuyimbi si kumutegesi abategesi banga dene covid yono yabajeyo nabo ne babalaga nti je bali Spice Diana che yakoze okugenda ku stage na ayatula na banaye ndi wano tekimuti demirimu Chawa develop sadi era sinti mpagira abayimbi ba omuntu amuyita aleme musasula era nga wese wagira muyimbi musasula natajjako lachi kuyimba business yabwe li complex nti be wako bitundu but they take advantage of each other omuyimbi asobola sanga nga venue bamuwadde deposit niye kwasamba abantu basusa obungi mukole eki nyongera omuyimbi azinzo kujja atenga promoter kyabadde asula sikyafuna namugamba munanga abantu tebakoze eki ate naalemera konti nze olina okunkola ki eno business erimu wako obuntu mwino funa woberero oki kubanga erimu occupational hazards ngenkuba baba stopinze simanyi osanze ye ebintu ebiki ebirala utadde ekivulu ku kyalo obugagga wo ku kyalo afudde abantu tebazze so mulimu nnyo micho what understanding okitegeera kakati mu olw'ensonga eyo babeera nga bewaako bitundu biki bitundu but omuyimbi nga Spice Diana okuyimirira ku stage start ranting emba sente zange siba nisinalia abantu waba kuwagira obofu de brandi cheap baba bajja lowoza bye balaba mu mawulire byaku akitinga oyina ba bouncer bana oyina manager advance simanyi team otambuze moto kabiri how can you demand money Spice Diana Google basasura omuntu gwe gwa asasura sente bino ne wininwa gye yali abikola nayomba ne promoter anda nina omubuuza promoter gwe yasasura gwe oli mwogezi wa company si gwe mwogezi waki wa company na yenga Spice Diana Spice Diana eyakikoze lwa roja okumusindikiriza nti banja
Chenazudde nti bano baroja ne bamaneja mutima baba bakolagana dadda basobola okwegira nayo nakuwadde depositive ganye ndowooza kati roja n'agamba wetuva wano nga mutima tampadde baba takyakoze takyampadde Spice mugambira awo but that is very wrong for Spice to do era ekyo nakivumiridde nagambye roja todda mukikola teri muntu agenda kuwa mitwalo esatu gya dollar Spice ng'oleekaana bw'otyo ku balance ku stage omuyimbi okujja ku stage oze kuyimba era kye nandibadde nkusuubira okugamba abantu b'e Masaka nti bannange ntuuse wano mbaagala nnyo okumanya mbaagala n'okusasulwa sikoze eki sasuddwa naye ebyo byaffe nze kamwe kambakole ki kambayimbire but to rant ogamba abantu mutwale kye mwagala eki ati niwaitawe da kikatano ate oli ne yeetonda omuntu wabanga wa black amaira ayinza olowooza mulimu stunt okitegeera so si kirungi fe an artist like Spice Diana brandi abagiteeka wansi naye nga siyakikoze waliwo entalo z'olina olwana mukama era woba wasazeewo n'otuukayo nga tannakuwa deposit ng'ojja ku ssimu mwogera nga tamukuwa kyakubadde mu mind nti mulirayikira okudda mu mizannyo gye mutera okukola ki okubaamu the fact nti watuuse abantu obutamenya butebe kirungi nnyo Spice okutuuka ne batamenya butebe kiki kirungi but to handle mutima should be a business of manager ki roja oba muwamba bisumuluzo oba motoka bajijja ku venue ye manju naye nga mubikoledde wa background but Spice must sing while on stage not ranting fiki famaika yachikubye ye future famaika linya twali kyusiza twebaza nnyo babe yali mutuma it makes more sense. Kani ali muduma? Babi chagulani. Babi ya tumafiki fama ike linya. Ya weyari ya promotinga wano kuchivuluche. Ngabili mtu wa mpromotinga. She chose okumuita future fama ike. But still ne famafiki na mkubide ne mugama. It makes more sense. Irakati umtu wakuita future fama ike manya wuzito wukutudeko. No soje wakubye ya wade wonderful. But kato inatunulia chikolachi. Chidako. Chidako. We expect more good music. Tene Mr. Easy kubango liku outlook ye. Ate ya ina senti. Ya kuwade shout out. Chakabini yo big ups zenyizo mua. President okuja na mubele lao. President. Bobby Wine. Obulately, ya danyo mu entertainment. He has lost momentum mu politics. Yes, he has lost momentum. Losing momentum chitegeza. Tachata uli ya kupesti. Kubiaba Dr. Kagabo. Bam ebiri mu parliament kati agenda igabe mu p he has slowed down ku politics pressure politics kati nadda ko mu bulamu bwo bwabuki obwa bulijjo however nti okwatendinga eki ekivvulu kya kabi ku reaching out ku ba fans ba young generation but toyinza chikola hero we gwanga lwe yafudde Yes. Nawe no. Mkuburi demugisa mtu wamulabye mbivuru. Wamulabye yo babesije. Ono omwana yaliwo omanyi nze kye nalabye mu kifaananyi ekyo. Okuva ku bintu bya Arua. Famaika siye muntu agenda okwogera but otunula posts ze. I think Bobby Wine was paying royalty. Tali kuyola ita abadde agenda bintu bingi bya baboxa bokisa. Okitegeera teyatimba show ya Juliana tetuyinza ganti abadde asupportinga yaze ku supporting era nga woogambye alo I know winning aba youth ne wandibadde nga fikita teyandibadde nti obawa people power bachi era yandibadde agenda mu kivulu kyani kya fiki naye teyagenze mu kya Juliana wadde nga baalina ennyimba bachi bonna okitegedde kati ye alina outreach gy'ayagala nti what the politics are slowing down he must keep in touch with the generation ekisegeera era ne wano nakubiriza ba MK ne mbagambe byokwambala t-shirt ne mutandikwa okwepakira mu mamoto kanga we mugenda bitundu tebikola namwe mwandibadde mulina okuba mu kivulu kyani kya fiki to create competition nga fiki eno watumira Bobby eno watunula nga waliwo timu MK nga nayo yaguze meza ngaaga nga eno ga nayo timu MK naye you out atenga muhozi yagamba agenda basi nga ku entertainment and sports abana bakola so temulabikako ate muli bagagga newe mujja buzimu t-shirt njeru ne mubeerawo ne babakubira ebitiibwa ne mugenda kamiliyoni gwanga mujje
Chameleone yakoze press conference kuluno yafunye sente zimumalira ddala kubanga nategeze bwako close to 200 million yagenzo situle gulo genda mu America nga musanyufu na twalirako ne Daniel emitwalo na emitwalo ne emitwalo bas tudde jone alanikiwa abantu abagenda mu yuna batandise so he was smart Chameleone butu wino kuba Nino kula kula press conference mubwa jacket no fana na baga naga. Ochitegera. Chameleone ino kuja wote mungu yamba debutu glasses waba done point. Sikula nko Chameleone ingo onyumia. Wadene kumbaga yote wanyumira. Wanu wanyumide. Yes. Kumbaga yote yanyumira. Yali mukoti ya bulaa kampa amfu. Wanu wanyumide Chameleone. Cream. Glasses on point. Ngoli veroke, olabida daweba sebulunji, sivi ya kujango ukoye, wafusuzemu governor atene ukola press conference usawa B. Ochitegera, he looked fresh, atene show, elimu momentum. Gwanga muje, Chameleone ya chitumanyiza. Tuina kujula wichi? Bujuzi. Yes. Anyway, this is the final channel B, the note of the nejeja ichu. Ngalitu nagala womba kubilizo gendo laba wininuaji, weekend ye, no, mubere massive, Mgene mumubererewo fire baby. Wene nuwaji. Kati competition yali wakati wene Cindy. Cindy ya mchale ya semba yomu cricket over. Wena achikuba bubinyo. Ya chikuba na achireka huo. Kati ngalaba achikubi ya tewali mulala na achidamu. Fire baby yona achisobola. Fire baby agenda chisobola. Lwakuba kati Cindy ya wabadi galo. Wena ya balika mspace ya funo urubuto na umusajja. Na akula mbilo uzo. Kati ya wadeli seriri. Hazina mazina gakalicha. Kati ba fire baby. Abawala Cindy bya yatwala bebanno ninako omwana nyingi dasa tu kubaye kati ali asatu musanvu kati asatu muetana asatu mukaga wona yabaleka okubashiba ina ba asatu kwa bili muetano biro kati wini nwaji yasobolo batwala kubanga muzadde ali mwana wini nwaji naye single parent baba bebamu okitegeera so agenda chikuba nnyo ate ajiketti Ali trusted you. Hey. Nyongelo kujukiza tukusibu wako Home Connect Properties Uganda Limited baka full value asset business Mugwanga Uganda basangi bakamba road mabidi level 7 wamune nansa na kuma store opportunity bank building level 2 ojjo kusanga banafabo aba Home Connect genda yogwe na ali mu byari ya estate ojja kuba okwatagana nabo Biva Organic Dr. Senjo Jali wali ku access building ajanja bisadagala lya butonde na garment dagala lya butonde teriba na side effects si genda yo abenga kujanja banga akolesa herbal products Jolly restaurant and bachireka ogenda no omulirawo no olirawo no no poyerawo kafokali awo maso ga shell ojja kuberanga osobola kuberanga ofuna services zo mulembe nnyo mu kibuga kireka Haji Chivumbi ye musomi wa dua gwali ne bizibu ebyenjawulo Ebizibu nga bikuise, bikola bichi, agenda, Haji Chivumbi ya kusomere kudua, abenga akutereza uruni. Akuyamba nga tofumbi to lulia, ubuli mtu akuzala mbo zazibu agenda, mchitegira. Hei, akuyamba, osiri zentamu. Hii, Haji Chivumbi akuyambe mikisa jono jizula, abamu okwezula mwisi kutulema. Nobela honga nofa nga tewezu dene, ingo wandiba dewa amanyi. So gende wa Chivumbi abikorele keli. It is the final channel. Be in the know. We out. This is a program we kutusi wako. Biva Organic. Bakafuru. Boku janja. Wabura denga. Bako isa. Herbal products. Home Connect Properties Uganda Limited. Wanobuonga. Basala woku vila. Nga baku yamba. Bitu kamilia real estate. Haji Chivumbi. Musomi wadua. Iranga goe na inebi zibwebien jahulo. Osoboro kuba kunamba ya Haji Chivumbi. Yojola bao wansi. Nabe ranga. Osoboro kuba iranga. Akuyamba kumungeri emu. Oba endara. Ichuli Haji Chivumbi akutumira nnyo. Haji Chivumbi mukwano gwange muweereza abantu bangi nga we Gambia abajjanjaba abakolera era mwagala nnyo na kubiriza abantu okugendayo ng'oyagala visa ufumbo buganyo oyagala ki okitegeera okugendayo. Anduza tetuba tugenda sukka wano onaku olwaleero pozika tugende mu entertainment.